wakora nenga wakorera mu offside ngokorera mu offside ngokorenga wakorenga mu offside kololimi yaweka pala balutegera apo mupira offside ogoro jitebye nakatimba nekanyenya olabo otiarifu nagama tu offside kiba kitegeza ki no wakadani Ewa wuli de wuli zabino Walwo manyi ayitibwa Abdullah ibn Salih al-Fawzani ona doktor yomko manyi abanene abachali abalamu uli ebigambo bi uli abanaku ino bakubi wakulola ba ne uli abanaku ino yagama ti istiqamatu safi okutereza layini wataadilufu nozenkanyankanya bilmuhadhati walmusawati kiberawo nakutebaganya baina al-a'naqi wakati wensingo والمناكب نبي بيغا بيغا والأكعب نوبو كونغو فولي بحيث تتوكا كومبيرا نغا لا يتقدم عنق على عنق نغا توالي نسينغو يقولين بدي jinne wayo wala alka'abu ala ka'abi iranga tewali kakongo vule kakulembede ka kane wako wabula bonanga buli kulayini solida ulia bwino ensingo ngetebye muya solida muyamunno ekibegabega nga kitebye mukya mukyamunno akakongovu ne yakatebye muka bannabwini obatyo babisomesa uliya kino ulira kino nkwegayiridde yaganti wa amma taswiyati sufufi wabula ekyokutereeza ennyiriri binnathari ila ruusi aswabii lqadamaini nga tunuulira bugere bugere buno bw'omumaaso owastokisa ya white sikako mumaaso owejjuba mumugamba asembereke mabega kati enkola eyo tuba tuli mu kutunuulira bugere obwa bugere buno bw'omumaaso ate nga layini bwino kyalaga wulira bwino kyalaga layini tetuziterereza ku bugere bwa mumaaso ate sikubisinziire emabega wulya bannabwino wa amma taswiyata wabula okutereeza layini wa amma taswiyatu wabula okutereeza layini binnathari ila ruusi aswabii lqadamain nga tutunuulira bugere obwemumaaso obugere bwemumaaso fahatha ekyo ekikolwa la aslalah la aslalah tekiriko bwino tekiina nsibuko kale abamanyi baffe bamanyi okukozesa ekigambo bwe kityo olwolwa bategeeza nti eyo bidaa kikolwa kyakutetenkanya naye nga si bwino wadde nga kale kyetwakulirako kyetwawangalirako nakati kyekiriwo kutereeza bugere bwa maaso kugalainiroza eterereene ku bugere bwomumaaso eno bwelaba ngaobugere buli bwe buti mbuolwo eteredde nedda lwakiwuliriza bino lianna al insaana olw'ensonga nti omuntu innama yastaqiimu okutereera obulungi maman bijanibihi kisinziraku onaamuliraanye idha saawa mankibuhu mankabahu
bwabanga ekibegabega kye kitebye mu kibegabega kye wakaabuhu kaaba nakakongovule nekatebe kakongovule ka munne fatatasawa baqiyatu ajza'il badani oru parts z'omubiri endala zijja kuba zigenda kutereera amal musawatu wabula okutereeza layini bi atrafi asabi'i nga tusinzira ku bugere buno obw'omumaaso fala tumkin layini tesobola kutereera lwaki liikhtilaafi l aqdaami olw'ensonga nti ebigere byaffe byawukana tuulan obuwanvu wa kasran no n'obumpi nekitegeeza ki nti singa ebigere byaffe byali ku suulira ku sayizi emu nga byonna bye byenkanankana aha ekyokutereeza layini nga tusinzira ku bugere eno mu maaso kyalibadde kikola oba ekyokutereeza layini nga tusinzira ku bisinziire mabega kyalibadde kikola era layini yalibadde eterereera waawo naye taabu eririddawo aha siwulira ebigere byaffe tebye ebigambo ebyo jjabisanga mu kitabo ekitiibwa mihnatu lallama sharhi bulughi lmarami kati wulira okusinzira ku bitwakawulira nebiraga nti min albidaci lmutamakinati fi lumma emu ku bidaca ebuutikidde umma taswiyatu sufuufi kwe kutereeza layini z'essala binnadhari ng'essira tuliteeka ala ruusi l aqdaami ku mitwe gy'ebigere ku bugere kale eyo bidaa obijjawa owulidde owuliddewo wembijja bye twakwogera ku musomo guno nebye tutuma ekibuuzo nti malhal kati tulina kukola tutya okutereeza layini nga allah bwa suulira kubanga okukola ibaada allah wekisa okukola ibaada nga gwe bwoyagala ekyo kyangu nnyo buli omu akisobola abasalafu bakisobola ne bannabidaa ne bannabidaa bakisobola okukola ibaada nga bwoyagala ekyo kyangu etaabu eririddawo etaabu eririddawo okukola ibaada nga allah bwayagala awo kyetaagisamu munnange okwetegereza ensonga eziwerako ku nsonga gye twogerako ey'okutereeza layini aha twetegereza eki ekisooka mu sureti wa araf allah yatugamba atya yatugamba inna rahmata llahi qaribun min almuhsinin mazima okusaasira kwa allah kuli kumpi nnyo n'abalo siwulira n'abalongoosa eyo quran esuretibwa araf aya 5:6 nekitegeeza nti aya etutumyeku siwulira kulongoosa okulongoosa ki gamba buli kimu nga tonnafa longoosa engoyezo ntya zibeere waggulu wa bukongovule okusinzira ku bwino nga tonnafa longoosa feesi yo ntya allah abaya giteekamu ebirevu tubijjamu
aito bikende zako. Eh, longo sa businesses zizo. Buziba zirimu riba, mujemu. Bamba mulimu mwenge. Luachi, inna rahmatallahi, mazimu kusasira kwa Allah, karibu kulikumpi nyo, minal muhsinin. Nabadu. Ah, sorry da? Abarongo sa. Abarongo sa chi? Bulichimu. Kati topiki jetu liko okusi, topiki jetu simbie kesiruru walero. Okurongo sa ibadene yoku simba laini munange chikuru. Duachi. Chiku sembeza erioku sasira kwa kwa Allah. Nimu hadithi emu imam imam muslim ya jifurumia. Napiku fiyatuga mati inna allaha mazima Allah kataba al-ihsana kataba al-ihsana yalari kukurongosa ala kulli shayin kubulinsonga yonna. Bandange tukolei chisovoka tulongosensi mbala yara yini. Seka njia kenda kubira kunshaba. Muhadithi emu imam Tabrani ya jifurumia. Aha. Imam Albani ya laga ntintufu fi silisilati al-ahadithi sahiha kunambaru kumi chikumi kuminasatu hadithi gambetia inna allaha mazima Allah yuhibbu ayagala idha amila ahadukum amala buwaba awoku omukum umulimu guakora an yutkina agurongo se. Nechitegeza achi laini za kuro sulila za kurongo sa siku maraga simba laini ngabu tuwa manjira ngabu tuwa gara wabula nga Allah wa nga Allah wa ya gara kakati ya chibuzo ni chidia tukole tuyo kutuka kulefeyo okusimba laini ze swala ziterere nga Allah wa ya gara ulira waluwa mmanyi ayetuwa Muhammad Abdul Azimi Azarqani ya gamba ma nukila ani sahaba fannafsu ilaihi askanu enjikiriza yonna ngesimbu dua kuba sahaba fannafsu ilaihi askanu omutima gute benkera. Ebiri mushitabe kitibwa manahilul urfani fi ulumil qur'ani at-tab'atu ath-thalitha bitusindika webyo bitusindika kunonyereza aha basahaba bachikolanga batya basimbanga batya layini zisala. Ekibuuzo kikulu kati wulira basahaba basimbanga batya layini zisala qala anasu anasi yagamba fakana ahaduna omukufi yalabikangako yalziku qadamahu biqadami man yalihi ngakwataganye kigere kye kuchona muliranye yensimba ya yaba sahaba ngabasimba lainize ze swala etiampozi aha kigere ku kigere nekitegeza ki nti bwowulira ng'ekigambo ekyo simanyi lwaki ennaku zino sikyakiwulira kigere ku kigere nsaba Allah kirize kikomewo munnange ekigambo ekyo bwino lwaki basaba bwe basimbanga layini nga basimba kigere ku siwulira
kigere ku kigere ye kigere ku kigere wari obujulizo bulalengenda bukulaga ngabulaga kino kigere ku kigere aha nasi ku nasi nsanyuwa bambi nsanyuwa nasi ku nasi tekiriyo wabula kigere ku kigere aha kakongovule ku kakongovule kakati kakakongovule tosobola kate kakukamunno wabula labanga aha katebye mukamunno waluwa mmanyi ayitiba al-allama Sheikh Waliyuddin Abu Abdillah yagamba wala tadharu furujati shayatin mulaini temulekangamu amabanga temulekangamu gapsi okuva ku kigere ekyo kutuuka ku kyamunno labanga tewasigadde gapu wa qawlu Nu'man ibn Bashiri kakati najulize ekigambo kya sahabi yoyo yagamba nti faraaita rajula walabanga omusajja yalzaku ka'bahu bika'bi sahibihi nga atebesa akakongovuleke mukamunne wa qawlu anasi n'ekigambo kya anasi kyetulabye wakana ahaduna yatukano tugamba nti wakana ahaduna omumufe yalziku mankabahu bimankabi sahibihi yakwataganyanga ekibegabega kye ku kibegabega kya munne kullu dhalika ebyo byonna yadullu bujulize obulaga dilalatan wadihatan okulaga okulikkiriya bujulize obulaga engeri erikkiriya ala anna almurada nti ekyetaagisa biiqamati safi mu kutereeza layini watasuwiyatihi noziterereza ddala nga allah bwazaagala annama huwa i'tidalu lqaimina be basaaze okutebenkera ala samtin wahidin ku ndabika emu wasaddi lkhalali n'okuziba emyaganya walfuraji n'emiwaatwa fi saffi mu nyiriri bakikola batya bi ilzaqi lmankabi bin mankabi kukwataganya kibegabega ku kibegabega walqadamu walqadami bilqadami n'ekigere ku kigere waala anna sahaba olw'okubeera nti basahaba fi zamanihi mu bulamu bw'omubaka kanu yafaluna dhalika bwe batyo bwe baakikolanga wa anna alamala birassi saffi ekyokugatta ennyiriri kale ennyiriri ne ziba nga ekigambo rasu kale kirimu engeri y'okupanga nga zeepanze bulungi nga twepanze bulungi mu nyiriri aha birasi safi ng'enyiriri zeepanze bulungi wa ilzaqi lqadami bilqadami nga n'ekigere ku kigere wasaddi lkhalali era ne tuziba n'emyaganya kana dhalika ekyo nga bw'okiwulidde fi sadiri lawali min assahaba bwe kyalinga mu kyasa ekyasooka eri mu basahaba watabiihi ne batabiina bwe batyo bwe basimbangazi suulira zirayini ze zessala tukole tutya tubagoberere lwaki allah kyeyatulagira kugoberera ntegeera z'abasahaba nga bwe kiri mu suula eyitibwa nisa aya 15 allah waffe yatugamba nti waman yushaqiqi rasul gwe kalitanda nayawukana ku mubaka muhammadi sallwasalam min badi ma tabayana lahu lhuda ate ngaekitufu akitegedde wayattabic ghaira sabili lmuminin nasalawo namala asalawo ogoberera enkola eyawukana ku yabasahaba nuwallihi ma tawalla tujja muleka n'ekyo kyasazeewo ate bw'afa wanusulihi jahannamu nga tumuteeka muliro
Nechitegeza nti botegeera enkola y'abasahaba ku nsonga yonna ojigobeera kyabwa. Sorry da. Wulira. Kyabwa teeka waliwo manya yitibwa Ahmad ibn Ali ibn Hajari al-Asqalani uliya byatugamba. Yatugamba nti famana'atuhum min jami'il bid'i. Kale Ibn Hajar aina safari yagenda mukeyo nasanga yabasiramu natunyumiza biyakolayo mubyo muli mubino yaganti famana'atuhum min jami'il bid'i kinakola nabagana bid'i zonna wa amartu nasa nenda gira abantu bi ittiba'i sunna bagoberere bitufu kane bimuko byo simu ya kigere ku kigere inda alqiyami lisala ngatuyimira mu sala famtasala nasu abantu bonane bagoberera ekiragire ekyo ne batandika kusimba layini ku system ya surya kigere ku kigere sosi nasiku sinasiku nasi illa rajulan shaykhan okujja ko musajjo yali mukadde ye yagana nakola atya nalemera ye eri kuki aha nasiku surira nasiku nasi ebigambo bino nayagadde nyombi kusomere nga njala kutegeeza nti gwe togeza no nogana lwaki kati nga bora bamasigidi ya wano laini ya wano eva kuli mpaka kuli abantu bamekaako tutebereze mu nga bamekaako laini okuva kuli mpaka kuli abantu bamekaako basaze bameka ndabanga asatu ndabanga ana asatu mu aha kati sokola be kati butya nga gobadde wa 13 ani kwensonga ko gamba aganye system ya kigere ku kigere yena asigala ku ine kitwamanyira ekya nasiku nasi kakati babaya 13 kiba kitegeeza ati nti layini evudde eri aha ngeteredde nga Allah bwayagala bwetuusa oli omusajja oyo aha kati esola z'abantu ogenda kuzizidawa kubanga muhadithi mumbaka yatugamba nti fa inna taswiyata sufufi mazima ekyokutereeza layini nga Allah bwayagala min iqamati ssala kimu kubiyimirizawo essala muriwaya endala yaga nti min tamami ssala kimu kubijjuza essala kale njagala kulumiriza togaananga okukola ki ogoberera bwino mu ibada yonna bwino ku ibada y'okusimba layini alaga ekyo kikya mpozi kigere ku kigere aha siwulira nasiku bukongovule ku kakongovule ku kakongovule ate nasiku nasi no tekiriko bwino ngenda kulaga ebigambo bitaano nga tebiriko ngenda kulaga ebintu bitaano ebiri mu layini za wano naye nga no tebiriko bwino tubireke ekisooka nkigambye nasiku nasi aha no na kino kyowulidde kigere ku kigere kiba kigobyemu akabaliga kubanga bwona osaamu akabaliga kati okalaba kano ojja bitegeera totya ndaba omusaze bwayimiridde bino bigere ye bwati bwayimirire yagaana teyaliganye kubanga bwayimirira bwati kikyolaba waawo kabaliga nekaleeta kikano akabaliga kayina ebizibu tugenda biraba gye bujja insha allah ekisooka waliwo obwina alaga nti kiri sunna ebigere bino nabyo bitunulemu mu kibula nabyo bitunulemu siwulira aha kati ate akabaliga akalabe akabaliga kizibu ki ekiri awo
bitunudde mu kibula, bitunudde mu kibula. Omwana yinza okugamba nti ekitubangibwa Allah atutaasi, ekibangibwa omusaaza ku nsonga y'ekibula sikutunula mu kaaba, sikwolekera kaaba yennyini nnyini, wabula kwolekera saidi eriko ekituufu. Fawallu wujuhakum shatra almasjidi alharam, twolekera ku saidi eriko kaaba, so tetwolekera, tetubangibwa kwolekera kaaba yennyini, kubanga ffe tetuli Makka, kaaba tetugirabako. Katoyinza kugamba nti ebigere tibiina mutawane nibwe biba bwe biti, kubanga ekitubangibwa si kwolekera kaaba yennyini. Nange njagala musange mubuuze, olaba ebigere gye bitunudde? Katugeze ng'ekibula kiri wano naye ng'ebigere bitunudde wa? Njagala mubuuze nti singa osanga omusaaze ng'asaala ye atunudde bw'ati, omuleka? Kyenjogera ko kitegere kati ekibula si kyekiro twolekere eno nga tusala tukkiriza, tukkiriza kati mutya n'osanga omusaaze ng'ali musala yalekeddwa, omuleka? Omuleka? Kati nkwegayize n'ekigere kyeko ojja birabe bino tokireka mu gantu ago. Obambi kole ntya kuba emeeza njagala yasoko gyewe emeeza Abdulkarim, Abdulkarim tokowa okiinamu empeera nsaba Allah akkirize, kubanga nabadde wali nakasero wunakimaliriza nayimiridde ku mimbali eno waggulu. Kati gwomanyi kyosalawo bwino kyalaga nasi ku nasi no ndizo okwata bigere kati mutunulye bigere kati ennyimirira eno ogireeta mu sala automatikale ojja kuba oleese sisitimu eyo etya mpozi nasiku, kubanga none bw'anajja onayimirira bwatyo kiki olabawo nasi gyakombesa kuno, nasi ye gyakombesa kuno, era bw'oyimirira bwotyo mu sala kiba kitegeeza ki? Kati munno bw'anajja nga ye bwina amuwa ekitiibwa ajja kuba ayagala ki? Ayagala kigere kyo akitwalewa, toli gyakitwala wabula akyagala atekeko ekikye ate bw'oyimirira bwotyo okimumye. Ani ajja wano tajagwa nyene bwogwa bafunye akisidenti obawulidde yimira kabaliga nga bannabbida okalaba akabaliga bannange byenjogero bitegeera akabaliga okalaba kali ku sisitimu kirayini eyo nasiku nasigafu neegomba nga sinnafa ndagibwe ku bwino annyonnyola nasiku nasi kubanga simufunanga bw'oba omuyina mundeetere naye nga yensimba ya layini ebuutikidde Uganda wano ffe tufa ku ki? Owa sekiso ya bbulu sikako mu maaso, owa jjimba ya bbulaaka mumugamba asembereko emabega, lwaki eriiso toliteeka? Eriiso toliteeka ono lwaki bamugamba asikeko mu maaso anti ali mabega? Baagala asikeko mu maaso mbu kalayini kano kakati katugeze ng'ono omusiraamu ye bwina amutegeera
aze kusala jama nikitegeza ati ayagala kigere kyange akitwalewa akitwalewa atekeke ekikye kikyo laba wawo nkimumye banange mputumbi tona kitegera nsaba Allah kutasereme kitegera mukabuli omumye kigere kyo nkore ntia gondera bwino aha akabaliga kajje mu sala nze kenna manyira yesi naye kifu che wamanyira naye kifu akabaliga kajje mu sala nkore ntia ize atojia sigara yo katuno bwana janga naye abitegera aha kati bikore nga abitegera kicho laba wao yogena nawo laba kicho laba wao kigere ku kigere al qadamu kigere bil bil qadami ku mbulya kicho laba wao kirala gamba wano tewali eh kakati kicho kyokoze to kikolanga omanyi kyokoze onyigiriza amukene wange tonyi waliwo bwinategeze kyo tonyigiriza wabula kiteke simuthile simo kitegere kati ono musaza abeerenga alina raha mu swalaye ngaloza ko Allah we na kiyama na kabuli simo kitegere sobo ono okola kano simo kitegere ojja muta khushuu abeerenga mutima gwayomba omunyigiriza tonyigirizanga wabula kolanga bwotyo kitukoze nono gwe tokirabye kati kanki kulage ku mimwa kigere ku kigere tokolanga bwoti tomala ko mirembe okolanga otya atakitegeneza valla kiriza kitegere kigere ku kigere okolanga bwoti tokolanga bwoti bwoto nafa jabira banaji ngomusilamu ye imani erinye aha katika kyago lwacho nyigiriza tonyi ngabona ba imani bwa erinye musilamu bushamu kati bwagenda ku ruko simo kitegere kubanga guno omutwe gwino kubalansinga no mugongo togusitula toguweta ate yakola bwati aha kakati kigere ku kigere tugambe tokola ki tugambe tokola nga ki tonyigiriza kiteke wo simosile kati ngowulira emirembe sikamu katono wali muli mwaka balika aha kakati weba system nga kigere ku kigere kakongovule katebe mu kakongovule kamuno simanyo mpulira kakongovule kuteba siku sikateka kunze wabula kanoke kange kanoke ko musaze okiriza bute sulira ololaini eteredde bwetugo bakagere kagere ono bagenda mugamba batya sikako maso sikako maso tosikangayo lwaki mpozi ekigere kyange kiwanvu ate ekikyo kyengambo kiraba tosikangayo maso kuba wono sika maso ngayo bobagamba kikyo olaba waawo akakongovule kaye kaka neno ata kono butebaganye sikako maso akango kalaba ata kono kalaba butebaganye akono katebye wano akangi katebye kati layini
eterera kale kagambe kola ebintu ebi kigere ku kigere kakongo bure katebe muka katebira lebyale bikako mu hadisi kibega biga ku kibega biga bijja kwikola byokka tewali ensingo tewali olide byekola byo kasita wali wansi waterera bino byekola byokka ensingo neteba mu nsingo ya yono ekibegabega nekiteba mu kyono simanyi mpulira lwaki anti tusimbidde ku sisitimu ya kigere ku kigere kakongovule katebye mukamu nange katusembye okwogera ku kino olwaleero kale barakallahu fikum mba kansooke okugamba bino nno nasi ku nasi nno kabaliga mu sola nkwegayiridde tokazza bwina aluwa tujja mulaba insha allah sigamba ngenda munoonya wabula namutegeka dda wali awo obudde bwebunsazeeko kye bayita kabaliga kale kagambe ne bw'obeera bw'omu ng'osala wekka kabaliga kaleke sallu kama raaitumuni usalli eibada kale bakiyita istikbalu lqibla bikulliyatika gwe labanga oyerekedde mu kibula wenna wenna sekaguni ngayimira nakabaliga ate ye imaamu ate yatusaaza oyo si ye nabbi waffe nze gamba bya nabbi waffe wadde oli wekka gwosaaza akabaligako aha no kaleke ate kirimu ekyokuyiga kirimu ekinyusa ekirala bw'obanga gwotusaaza notateekamu kabaliga oleedi oba okoze ekiri ku musita wekiri sunna simanyi ompulira ate oba oyigiriza abasaaze bayimirira batya mu swala naye watugamba nti istawu nodda emimba linaokola byenaategwa nasi ku nasi no juzaawo nasi ku nasi aha no kabaliga no kigere ku kigere siwulira darasa mugitegedde mbadde ntidde mbadde mayimu gakugamba nti no tuddemu nasi ku nasi no kigere ku kigere yes kabaliga no kakongovule kakongovule yes kugolola kigere nakyo kyolekere mu kibula aha yes bitege no simbamu nasi ku nasi nteekamu akabaliga kakati onaze asanze onayimiridde ebyo ate ye yakisoma kigereku kati ayagala kunonya kigere kyono omanyi bwakola wallahi mbiraba nnyo mizikiti kati ono atomedde kubanga kino ekigere ekibula kiri eno ekibula kiri eno ekibula kiri eno onamugambeko bwagaana yamanye emisango gye gyanagiza yagolola ekigere kye kitone mu kibula kati ono yamanyi bwalinyonyola allah we simanyi ompulire kubanga bwetulemezamu akabaliga kikino gamba gaapu omubaka yatugamba nti wasuddu lhalal muzibenga emyaganya banange kabaliga nno bitege nno nasi ku nasi no okutereereza layini mu maaso eno ku bugere no kubisinziira mabega no ebintu bitaano no nasi ku nasi no kabaliga no bitege no tutereeze ku bisinziiro no maaso ku bugere no tukole tutya kigere ku kigere kansembye kwogera ku nsonga bbiri ensonga esooka
njala tusimbe line nenga tulaga ntu enyigiriza kati mulaini mupakinzemu aha enyigiriza xcc katugeze line era kuwera ko matu 13 mbana simo kitegera kakati muliko 3 mbana 5 okujja konga waliwo buzibu ngolwe juma abantu wafunda kikina tab barura nenga twali buzibu twekikoranga kitya mpozi twayingiranga mulayi ninewe duachi twenyigirize mola bi simo kitegera kicho laba wabo ekibega bega kyono kiri eno ate kyangi ojabira bagwe duachi nti anti musina wegera kulayi nesoka ago gafu kyensembeza yoddala munange bid'a okola ki okuteeka obulayini mu muzikiti mbu tuterereze kola yini lwaki tekyalabika kumba sahaba ate bwe nitumulabye obusiraamu tubusja kuba sahaba kakati abateeka mu bulayini ogamba nti bid'a namala kino nyereza kale nasanga abamanya abakisemba nga bakiwagira nensanga abamanya abagamba nti bid'a olw'obugumu bw'obujulizi bwe bakozesa ndina abamanya abagamba nti obulayini obwo bid'a bujulizi ki njabwa okulaga mu budde bwabwo wabula njagala kukulaga lwaki basazaamu obulayini bo bambi balowooza nti layini eterera ku bugere kobo lwaki tetusaawo akalayini abamu bateekawo mugwa ate abalala asazaamu kikalamu ate abalala asolo tape ate abalala agula kapeti ng'oredde mulimu era abasaze ne babagamba aha muterereze okulayini abamu babagamba teekako kisinziiro teekako kisinziiro kifu teekako obugere wamumaaso kifu nga byebisaasaanye wano anti jaa al isilaamu ghariba wasayaudu ghariba ekyokuba nti ensonga esomeseddwa togimanyi tekikifuula kubanga tekiriyo wabula noonyereza ate risaaki kati nyangu kozesa essimu yo buuza abamanyi basimba batya layini ojja kulaba nga nasiku nasigafu kabaliga no bitege no maaso ku bugere no kisinziire mabega no ekiri yesi kiruwa kigere ku kigere kakongovule kuka ku kakongovule tujja kyogera ku nshamba olulala kale tekiriyo temukiddamu kakati okupima layini nategese okwogera omumanyi omu yatuwadde ensonga 10 ku nsonga y'okusimba layini kale yo katugimalirize kati okupima layini nakiraba ddanga nkyali muto n'ekifu tukola tutya teekayo omukono gwe guti bw'oguteekayo awo oli seefu kifu mu ngeri bbiri ekisooka tekiriiko bwino ekyokubiri kikyankalanya bwino bwino kyakyankalanaawo ani amulabye ani akwata omuzindalo nagamba mpereze ku WhatsApp yireyo yatunyengelisikala kakati layini katugeze nkoze bwenti emesi layini esooka nekola bwenti kakati raba kati ra katugeze ene layini esooka nenkola bwenti agantu ago galaba gafu lwaki anti muku bade manyokyerabi anti musujudu agamu ku mateeka agafuga sujudu simanyi okitegeera agamu ku mateeka agafuga sujudu simanyi opulira
muri mweteka lyokweta ibono sima ku kitabo mu bitabo kibaita tajaful a'dha Allah yagala kulanga ebiyungo byeta ngatebikwa ngatebikwa atagana omanyumu yali nyonyola bwino yatukana tugama nti Allah yagala kulaba mu sujudi azif ngabuli kiyungo kiringa kitonde kitongole ngasibya nama olaba gapu jene wadde gapu jene wadde ojirabye no. Katika ngende kusijudu olaba jano chicho olaba wao mbuza gwe chicho olaba wao gambe mikono jiri mikono jiri kuti ate kati agogo naga fungu mkole enti ya musujudu aha wete Too much together. Wana wewe kote? Ede. Wana wewe kote wano? Tekani. Nakute la yini, uteka ya mkono. Gafu. Duachi, simu ino. Atenga gacha ankara nyama.